kiki ekiviirako abasirikale okuva mu mbeera nebakuba. Sonyo mukatono Olowooza kiki ekiviirako abasirikale okuva mu mbeera nebakuba abantu amasasi. Tugenda kusoma ndowooza zamu okuva ku Facebook sakone ku Twitter. Yonna emitimbagano egya BBS Terefayina. Senyonjo Edward ava ku Facebook kuno agamba nti kulwawo kubasasula ate nga nabo baba ne obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza. Ssekanyonyi mu Mityana District kwe tuli ku BBS Terefayina yaffe, nze Senyonyi Edward Kansala to B Ssekanyonyi Sub County. Katonda kukulembera bakulembera ab'Ssekanyonyi eyo. Steven Lugebwana yava kuno ku Facebook agamba nti nze ndowooza olumu kiva ku mbeera gye bakoleramu embi ate nga n'omusaala gwabwe oba omusaala gwe bafuna mutono nnyo. Webale nnyo Lugemwa okuteesa naffe, tukyali ku ndowooza zammwe. Simanyo batu inayo omulala tuli ku Facebook kwe tuli ku nsonga za mweze nyino ne Lucas Kayava ku Facebook agamba nti enjala n'obugobi mwe bakolera kye kizibu. Webale kaye okuteesa ku mulamu ogwo omulala nigwe tugenda okuzzaako ku nsonga eno yennyini eno. Chosen Karona yava ku Facebook agamba mu butuufu toyinza kusanyusa baabweru ng'ate abeewo bayaga. Ebiseera ebisinga kiva ku mbeera embi gye bayitamu nga baweereza. Caroline from Qatar webale nnyo okusinziira eyo okuteesanga naffe. Tugenze ku mukutu ogwa Twitter, ono ye Luwaga Enoch agamba nti nga era omuntu omulala yenna nabo bantu ebibanyiga bingi ate nga ebimu tebabyogera. Webale nnyo Enoka okuteesa bw'otyo. Nduga Shabana yava ku mukutu ogwa Twitter agamba nti nze ndowooza abasirikale bano baweebwa obusente butono ate nga be bakuuma bakama baabwe omusimbi mungi ate nga bonna bintu bagula mu maduuka ge gamu. Kyobadde ndowooza ogezaako okutegeeza mu maduuka ge gamu. Ndi kijja bwemi Masaka City, Ssaabasajja Kabaka awangaale. Batulabire nnyo bannabuddu. Batunguka Benedict naye ava kuno ku Twitter agamba nti we are less paid from our bosses and sometimes they mistreat us. Let them learn a lesson. We earn 470,000 monthly as a minister. Monthly, a minister earns 48 million shillings and fails to pay allowance of 45,000 shillings, yet we shop in the same supermarket. We want equality because when we talk it's treason. Bakatunguka ndowooza omu ku basirikale agamba nti bo bafuna emitwalo 7 gyokka ate bakamba baabwe bafuna miliyoni mpitirivu nnyo nga nabwekyo basanje babasasule kubanga nabo beetaaga okutereeza embeera yaabwe. Ssaabagwanya Ismail ava ku Twitter kuno, oteesa bulungi nnyo ebiseera ebisinga Ssaabagwanya we bali kubeera ku Terefayina. Leero ogamba nti mu butuufu kirabika abasajja embeera gye bakoleramu mbi, kati we batuukirawo okutta bakama baabwe ate ggwe munnabyabufuzi eyeekalakaasa. Kitegeeza abaminisita mubeere begendereza eri abakuumi bammwe. Gw'oyinza okulowooza nti oli mukama we so nga ye mukamawo kuba yakukuuma wangaali omuterega. Webale nnyo olw'ekirowoozo ekyo n'okuteesa. Tugenda kukoma ku mukulu oyo olwakadde. Olowooza kiki ekiviirako abasirikale okuva mu mbeera nebakuba abantu amasasi? Gwe gw'omulamwa gw'ottaddeyo ku mukutu gwaffe ogwa Facebook ssaako ne Twitter. Teekayo endowooza yegasa nnyo eggwanga lino kubanga oba oyogedde ekyo ky'olowooza ky'osuubira ekisobola okugatta ku ggwanga lino. Olwaleero Paalamenti ezzeemu okujjula n'ebooga nga ababaka ba Paalamenti bayisa era bakubaganya ebirowoozo ku bbago erikangavula era erikwata ababenyigira mu mukwano ogw'ekivve. Oluvannyuma lw'ebbago lino okukomezebwawo omukulembeze w'eggwanga nga lina ensonga ez'enjawulo zeyemulugunyaako zayagala Paalamenti eyongere okutangaaza. Ababaka abawerera ddala 301 be babaddewo mu buntu ate ababaka abali mu 40 be babadde ku mikutu emitimbagano nga bagoberera ensonga butereevu. Era bano bonna basizza kimu nga nkuyege ne bayisa ebbago lino ne baliweereza eri omukulembeze w'eggwanga okuggyako omubaka omu Fox Odoi ng'onakiikirira abantu ba West Budama North East agamba nti ebbago lino tasobola kulikkiriza kuyisibwa olw'ensonga nti likontana n'eddembe ly'obuntu. Paalamenti ejjudde n'ebooga ng'ababaka bakubaganya ebirowoozo ku bbago erirwa.